Okay, program Zula Amazima and Kuchani Affair Zula Amazima Express, which you're twatting down at Tera. Better Maruka Kanda, the unbogable guy that your mom owned about. So, Avantavali Oman, Avantavali Qatar, Avantavali Abu Dhabi, Avantavali Kuwait, Avantavali Jordan, Avantavali United Arab Emirates, Mungambamba, Beravirajo, Batumi Dokonyo Walero, then Avantavali Abu Dhabi, Avantavali Bahrain, Avantavali Uganda, Bagala Nyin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 
gule juice. Now I lie. So what's up? The other time, nabaraga program ya Farida, ngali mkwe mulugunya, ligamba kufamire ye, era nenzi jawa, nene mkulachi, nenzi jawa no, Farida, ngantumi eri famire ye, eya ebi aluo, sijukira ba mubijukira bulungi nyo na efa family ya mbogolera nengamba yote yagala kumanya sibichi bichi bichi otherwise abatajukira kasoke mba twaleko fa mu flashback katono nyo engeri Farida jali akabamu nebwe nalinzi ze wano family yengeri ya mpisamu katono nyo oluvanyuma tukomewo omulundi ogwo kubiri tulabe nzize njogereko nabo omulundi ogwo kubiri mpurire bavamu because nga sina taking action yona yona njagala bawa chance yokubiri mpulire ebibavamu. Let's go in the flashback then to come Bachi, Farida tumusaza azacha wano okuje mvumba ku bintu bya febino kubanga chokaje tuweta gacha chitume chinto achukadde ke nalega adde muntu bwa agenda emikisa tejiba maso jolaga kubanga tayiza kola bwacho Adeke mabiga. Kwe funza bintu bya mukaga bya kitafu. Omuntu omuwa. Bitereze bya bigonjole bwa bali we byasoba. Chuke kadeke mabiga. Ishimuya ya shimani. Unyazi bubi bwe bumbonya bonya. Ebyo nene ya bya bya gena abagama mambo ate tuba. Ebyo bya kufanya nero ya we ya mutaba ya bya kulemesezo mabiga. Kulemesezo gena maso. Nice ina chini nali ntunze ndo bana tunda chino ba chino changi. Chiri manya gange. Nedda. Seche nakola kintu kimu ebintu bya taata nga bwe yabingamba kubisaako mvumbo okubeera nga tebivaawo ebiri buli kimu kye nakola ekyo kyokka era kye kinzisa kye kimbonyaabonyesa nze ndi eno ndi mu bulumi obutagambika bannange baganda bange munawulira bulungi nga mmaze kufa nga mfiridde eno munyambi buyambi nsobola okudda tulabe engeri bwakiri gyemufunamu ebintu bya taata nabagamba dda nsisinkana bibawadda naye olw'enkezaako kirowooza omuzimu gwa kitange gunzijira mu kirooto ne gumponinga togezanga n'ogaba ebintu byange togezanga n'oyawulayawula emmaali yange Tote matemange ebintu byange. Sinali siloosebwanga na ku muzimu gwonna gwa kitange gwe ndabye mu bulamu bwange bukyangambaawo. Malunyamba. Gwe ssuubi lyange lyokka. Oyambye abantu bangi. Naye nange leero nsaba onnyambe. Wakiri nkomewo nfiireeyo ewaffe. Okay, program Zula Amazima, kuchana ya Faya Zula Amazima Express, where tuyombera umaru kakande, the unbookable guy, the guy that your mama wondi about. Yeah, where tucho. So, oluvanyuma lwa mwana muwala, Farida, okusindikira WhatsApp ezo Zula ezo, ndeni nalini no kukolo bufuna njizibabu na wona, kwa saga nye, ntukeri familia ye, ndabe chi echigena maso. So, today, ndu wanumu familia ye, ndimu makage nyini, agachitawe, okutula, ne family ye tulabe tusobola okugonjola ensonga zino buzibu bwavaawa okulaba nti no Farida tanko be kwa santino bebagala okumuttira ku mawanga so obutamala budde ngenda kubuuza buli omu ku omu then oluvanyuma tutanye ensonga zino so kantandikire ha tandikire baga ma ladies first kantandikire ku ba ladies first je bali ko nyaa amanya muchala nansamba Farida mumanyi Omuito otia. Mutowa. Mutowa. Jeba leko nyavu. Kari, sewa. Uwe jeba leko sewa. Amanya. Amanya vampita nalo vega. Farida omuito otia. Farida mutowa wange. Mutowa. Okay. Jeba leko mukama wange. Kari, sewa.
Na uje wale sewa. Amanya mkama wangi. Amanya Rubega. Farida mumanyi na samba. Uyu mu. Mumanyi. Omuito otia. Muto wangi. Muto. Iye. Kanzida kwa uje wale mbusu. Kali sewa. Kali sewa. Weba le guwa tu guwa zoa nazoa nunga mfonya guwa mpadeno luku sorutula wano. Yesu. Weba le kuita meeting. Amin yesu. Guwa kuuma wano. Yesu. Amanya. Manya zigiga. Guwe higa. Yesu. Nasa ambo mmanya. Yesu. Omu ito otia. Sister wano. Sister wano. Okay. Sige nda kuda muku wagira binji. Yesu. Luansonga. Echi tutuziza wano fena tuchimanyi. Yesu. Ngenda soka kubuza. Kumu mwenani muku ono yomukuru. Onye mkulu wamu. Mzee gwe mkulu banda babu. Mzee mkulu. Gwe mkulu wabu. Mzee mkulu. Kati katandikire kugwe ngamboza gwe. Ensonga za Farida. Buzibu ki obuliwo. Oh iyo tombwe akusindise kula. Kubanja kana kusoka kumanya akusindise kujja kula chiwa. Echeansi ndiso kujja kula twachogedde ko da era uchimanyi. Oh yo tari nana buyinze tebuvuza njwa wano na wane wafe wano. Yateke mvumba ku bintu byakitaffe. Tubona abona. Ebintu byebyeza. Aina loya kwa yasindi, loya kwa kulagana ye. Okulya mali yaffe. Sete zivamu zonna. Tufuna kwa ya lichukumi nechi. Nechi mu. Obuvuna nsa kwa nabona bona yabweteka ku. Wono kitaffe mukufa. Kitaffe mukufa. Omuntu bwa bazala abana kwa ezabaki bana be. Meye ye fulo kubera ti ye kaye komu bwati. Yali kwa bazala. So that thing I should live out of my. Muzay, Jagger Soka Puza Chibuza. Yasinava Kuza Valavona. One of where Umkuluwa. Damkuluwa. All over the Rachi Muzay way a lekao way, or Kuera Gabumuska, a diamond in the Gamantino Farida in Ska. Or your Farida, or look where I did it Canada. Chebeka ya Gurida, about Abari could say what that. Never could enough for Jing, I chiamo. A chiamita is too full, never to wake. Gwalozo mtu waliye Canada. Asoma na chon kugulididanga gwaliwa nukumbi na muzei tagulidide. Obisi mwabuli wo. Olie ngrija ina sente nzungu. Zawali di zaavantu hawa ya kula gana angana bo. Okufi ya moru kwe. Nebezi zebintu bia chitafi. Muzei mkufa. Wali kumbi na ye. Fetu wa muli inga kira fetu wa mujanja banga. Nefetu hatuwe umunyisa. Okulawa nti atechi ramo. Ya kwasa mu Farida katika muze mudame rino mudame omuntu muze igwe yawe dame oditereka mwali mwesiga bulunji omuntu kunawe dame twachimanya wano mukwabyo olumbe ibintu byo byavayo omuntu muze igwe yakwase dame mwali mwesiga bulunji eyali soma omuntu oyo twamwekengera. Kwamwe kengera ekitufe ekya ebiyo nebene byaso moyo bina twase gas tumatidira twabikiriza nebanyirazi kumanga byatu kubenjikwe katika muze kanzire ku munasonywa ngenda gendera ku miyaka because sagala mukuru muto mutayo gerengo mukuru tana yogera mama ebintu ebiliwo kati sawa zino buzibu kyo buliwo mukamanga obuzibu obuliwo sijja kulimba nange era bannange bano gwe bantu seeko nange nensitukiramu nzije manyo obuzibu obukola ki naye olwokuba munnafoli yayine enfuna ye yamanyi nga fole tuyina busobozi nga naba muli ku lusegere n'abaakola eddaame ebyo nabonna nga munnange ayina akasente kaakola ki kaabateekamu fe munnange bagenda okutuyita okutusomera eddaame nga munnange ebiri mu ddamire tubitegera naye nga tetunawe tusobola nakukola ki nakwebuuza nti owange kino kizze kitanga buli gwe weebuuzaako byakuddamu birala nze ne sifuna bumativu ne munnaye nga nze engeri gye nkuzeemu nayina ewange n'abaana bange ne ngamba owaye ab'ekika bwe bali tuyita okutuula mu nsonga ezo ndikola ki ndijja era kati nkoze ki kambuze mwe lwaki temukkiriza mu eryo ddami tetusobola kikkiriza kubanga ye mwana omuto. Waliwa wakati awo abali bamuddako abafa. Kati ye yagenda ngomuto. Kati za chembuza, nze mama chembuza. Muzei mulowoza steri wadembe kulonda musika yenagwa abayagande.
yali n'okulonda omusika yenna gw'ayagadde. Naye munnange olw'okuba nti oli yali muteekangamu akasente, muzadde bw'abanga alina amuteekamu kasente, mwabasigadde bwe mba temulina sente tabawuliriza. Kati nze mbuuza, bwe kiba nga muzeeyi mukkiriza nno muzeeyi eddaame eryo eyalikola? Eddaame eryo tetunoza tetali yakola eddaame eryo. Era ng'olwo mwanyi yase gwakunyonyodde nti oli alina akasente, yateekangamu akasente, alina be yakolagana nabo ne bafojinga eddaame eryo. Ina ba fojinga eddaame eryo. Yensonga lwaki? Fesukkiriza nga tudde wano ne bannyinaze. Tetukkiriza biri mu ddaame. Tetukkiriza na nvumbo gye yateeka ku bintu. Kubanga oli yali muto waffe, ne tusobola kumanya ati eno yayinza okubeera omusika. Era kyatwewuunyisa nnyo okulaba ng'oyo omwana omuto, muto waffe, ng'ate yasikira taata. Mwani abagamba omuto tasika? Omuntu bw'afa abeera n'omusika yaloyeyoganda tekyaliyo. Omwana omuleziyalinaokukolakiaye oyo omwana omuto bw'ate wakati waffe abali wakati baakola ki baafa n'okufa. Kati ayinza atya okubeera e Canada ne bamuwa obusika ate nga ffe weetuli? N'okumulwaza teyamulwaza, n'okumutwala mu ddwaliro ffe twabonaabona nga tulina ekitaffe, pakati kitaffe bwe yatufiira mu ngalo. Buli kimu teyali naye munnange nga bw'obitegeera. Akanusu kaafuuka akanusu. Kati kambuze, ebintu ssaawa zino ebyogerwako nno byateekebwako envumbo, ani abirabirira? Oyo manyi naffe oyo omuto yabirabirira oyo. Oyo asiba namuwala gisimanyi oba ayina na mugaso ki setumanyi nakumanyi. Ebintu ebyo abirabirira oba bye bateekako ayina looya we gwe yabikwasa, n'oli musajja ati omutamiivu naye talina kaafuna okuleka kamuweerezaako okwenywera enguuli ye kyekyokka, naye talina kaafuna ku byawaka. Ensonga ziwulidde bano bakulu bo, kiki oyogera ku nsonga zino nga ggwe? Ensonga zino nze sisita wange ali ebweru, looya yamukwasa ebintu naye nze zaaliwo ng'alabirira awaka era nga bumuwala bwe wafaanana nze alabirirawo. Bangamba nti neebeerera eyo muwala giwange naye nga ndabirira amaka, osobola okulabirirawo wadde oli muwala gi era nebampa oba bangamba nti no nembeerera omuwala gi nenywa ekikumi kyange bikoze bitya, naye nga sisita wange yampeereza akasente. Ensonga eziriwo eze okugabana ebintu simanya eddaame bulabula gigozoogerako ekintu ekyo nange nandikiwagidde tusobole okugabana ebyobugagga byaffe, kuba nange saagala kubeera bwenki okubeera muwala gi kubeera biki kuba siina simbi. Nange njagala nfune akantu kange kentundako nsobole okubeera obulungi. Tewajja mulwaki ono bwayogedde nti nasobola otunda mukibakaya ate namwe muli mukugagala gabana kutunda ono musaze mutamivu saba zidayaga kunyabunyuwalaji kikyayi Musenze wafanana singa nali mutamivu wandibadde wanyira bwe wati. Naye omukazi ali wate yanaba lwakunywa walaji olyokookala bannange saabagamba tuvunaanyisa bakigoyinda wano nababira waka muzeeyi enjaga ekunjudde ku mutwe otabidde tetekiyambabyoaseebukiikokukukanyaange ekindeese wano si kumanya ani anywa omwenge, si kumanya ani mutamivu, kyenjagala osooka okubuuza kugonjoola nsonga za mwe mwenna mwenna waliwo amanyi ku ndwadde eruma Farida? Farida ndwadde olw'ensonga gye yateeka envumbo ku bintu byaffe tannaba akyabonaabona paka lwalikkiriza okujja envumbo ku bintu byaffe paka lwalijja envumbo sajja ewonongoba
Ekyo twakyogera. Era buli muntu ayina ebimutawanya mu makaala. Buli muntu mutemufu byayogera. Tuli nga abantu ekivumbo ku bintu bya kitaffe. Buli omu afuna ekyafuna, buli omu akola ebyakola. Kambuze, gwe muzeeyi, gwe oli awo oyina famire, oyina abaana? Nina abaana, n'omukyala. Gwe ssaawa zino, omusika omumanyi? Sinalonda. Gwe lwaki tonalonda ku myaka gyo, tonalonda musika wo? Ensonga eri bw'eti. Abaana bayina okwerondera abaana abawala omusika waabwe gwe balaba nti yajja bakulembera, so sinze nja okukola ki? Okuteekawo omusika abaana abawala. Famire yo gwe mu baana ababo oyina omusika, walonda omusika? Simulondanga. Lwaki? Abaana bange abawala be bagenda okwerondera omusika waabwe. Ababo kyogamba gwe abaana bo gusi gwolironda? Baana abawala be bajja okwerondera. Mbuuza, gwe nawe wazaala bawala? Nina mwabale. Ali no mutunuli yango. Kati za chembuza mzee. No. Olukusa olwekolera eddaame eririye mu essaawa zino ki ekibakaayanya nga yalonda Farida? Byeteeka mu ddaame sitwabikkiriza, si bye bituufu ebiriwo. Kayinza kaya akaana akata akasembayo nga ne bana baali baddako abaali bayina amagezi baafa, kali akaana akato ne bakateekako mukeeka bakasika ngaasikasikanga tabeera waka atamanyi na bintu bwe bitambula ebya famire newezibakiiko tabeerawo takomanga ate yandikomyawo nga mwamusibire bweru emyaka 15 mumusibike kamanga gwomanyi byakolerye ebweru newakubadde akusindisa omanyi byakolerye yamanyi lwatambuza ebintu byabikolimu byebimu leero ensonga lwaki ndowooza alemeddeyo n'obuzimu teyatuuka. Yafuna buzibu ki mu kkubo? Farida agamba, mwe mwenyini nyini, mwamugamba ekigenda omutuukako mugenda kimanya. N'ennaku zino, omuzimu gwa kitammwe gumuloosa. Fekagamba tagabananga. Wana niya jalo senti tata ayogedde bwati. Lwaki atubuza abo, lwaki atulimba? Amala kujanvumbo ku bintu bya kitaffe. Awatali ekyo. Akyabonda abo nila yeye. Atabana omuzimu gwa kitabaga yagana gwonga yalinya na gwe nyonyi. So mune lefina ekyo tunyonyi. Omuntu eyasoma eddaame eryo akyaliwo. Yafa n'okufa takyaliwo. Iya. Omuntu eyasoma eddaame kye mbabuuza. Ka omuntu eyali esoma eddaame ku lunzi bw'abanga yafa, mwe mugenda kakasiza ku kiti n'eddaame baalikwatako oba eddaame siri eryo? Eddaame eryo. Mukimanyi tino mwe mbatunda bwetu maaso mukirabika mulina kye byemubuzaabuza. Olimbega. Let's go.
Farida, gwe musibideri, emiaka 15 kumalanga 35 nyano, mwagala akome wati aba wobyo. Ani amusibye. Ajevu mbo kubibya kitafe. Ayoka ajon kutakali. Kati anali jaka chevu mbo nga chemu mulemesa. Ah male kukiriza li jali. Atize ajevu mbo kubibya kitafe. Lema wano gwele yawe. Yose mulo bikola. Muligale mugati kiriza. Chevu mbo kubintu biri. Ngeyo kuteseganya kuziwati sare. Ajevu mbo lagana. Lema wano ajevu mbo kubibya ajja kutereera nga mazobbi akyaliyo oli mufumbo iye oli mufumbo esebo bwa ine bintu haine bintu na abana lwaki toka yanira bya brawo nanga kubya kitanga ino kufuna ko mugabo kitanga siyo omuntu zenine oli ba oli ga siya muzara siya azali bwa aina kujewalo na na kale ya kitawe kufuna kubya kitanga biya biya afundira kufumbira kufuna ko mugabo ngo mwana muwala mulwaki sawa zino Mwili mkutunulira kugabana. Luachita mutunulira ne mugamba. Ebitu ino bisigale wamu. Tubifune nga mufe na chenkanyi. Nga bili wamu nga temubigabanyi. Nga muzei wamu weyana. Farida ina mana. Abana abajyo kujya lupale bicha. Ebitu ayo mtani bachikaja fwe. Sebo. Abajyo. Mwaba barabi kawarwani na. Bajye. So. Abajyo kujya lupale wa yogere. So muleke. Muleke go muleke. Muleke yogere. Ha. Farida ina mana. Abana yu wa yagale kujya Baka wale mitu ya yafi. Ile shikachafi. Yosonga kwa shola banga. Alia walo kama lo kama so kufira huu. Amata ina huu. Wano mwiki wabai na huo mgabu. Mwani ya bagambi yono Farida ya gala kule itamutabani huu. Mwani ya bagambi. Mwenu wabu wanga mwono waza Farida ya gala kule itamutabani huu. Mwechecheche chibalo waza sa munga mwene mwete mwili mkuluwanda bana. Haa mwechile mwa mwechitio. Nga siba na ba ya gala kujano bale huku. Kutwala taka yafi. Mwaje ya vumba kubitu yafi. Mwyo mwenye agaba yon. Mwoso nye dame rigamba tine vumbo. Tebajanga kwa mfu. Ebitu ya mwete mabigabana anga. Ebitebili. Wo. Aba tubulichi wafa. Nebale kanga ilaba kosewe wacho. Na yon fanyu manu wabano kutuza. Nebatula nebakanya. Basala wechi tufu. Tichechi nukole manti. Nebechi. Nafu chitu wangala. Farida veyo. Aje. Aje ke vumba. Tuyo mwa atemeze. Yon mkopi. Yon yali yada. Ebitu bino bafule kiche ekitu wabana mfami tekina kubera kuvinza kubera kwecho ngesike yinda Farida ngokuyateka evumbo ku bintu byafu tekiyecho buli mtu ayino kutwala katutte na ebyo byagwa wadda byali bya chikopi byali bya de mwe muzayi wa mwe byali bya de bantu bayino kugula bayi lwachi lwachi mwe temwa mtu zako wa mune mugamba muzayi ngo chali mulamu tugabanye ebintu no lwachi temwale karanga chali mulamu Atabi ya kufa bidaga. Tebidaga. Kupata yisulo uza nchitata ufachari. Achari mo. Mbuza. Mwe kulida ne mweka na mwe muti. Mtata mwenga achari. Wachite mwamu gamba mzei. Tugabanye bitu ngo chari mulamu. Echo wano mbuganda chiba chichi ango gamba chita honga achari mulamu. Tugabanye bitu. Agamba chete zwa yagala kunzita. Honja gali za mulamu. Bondo nyoso numbo wagala kunzita. Echo chari chichi ango. Echo yisulo inza kula chintu echo. Techisoboka. Ubo yagala kumuta. Gwobo nonyo lumuta. Yebu agama kwa wana kwa wana kuzita. Ufale mtu yangu kwa wana mtu yangu. Mwaka la kwa wana mtu yangu nga nchala nga nchali mulamu. Fwenda kwa wana nchali mulanga. Wangu lebiko lwagi vya vichamu. Vya kuteke mvumbo kubintu vya fe. Atene. Na vikuwa sana loya sede ya zichamu. Tifu mwina kubuzi. Tifu mwina kubuzi. Ila fede tumula. Mwaka le chintwechi. Ajee mfumbo kubintu bino. Atena te tumulo ganga. Kwa jema tumulo ganga. Kwa jema tumulo ganga. Ajee mfumbo kubintu bino. Tetu ina che tumula. Ajea kune dembe. Nemo ya wakakoze echo. Achari ya. Ajea mwena kune ya yeyo. Katikwenga mwaliro ya wako. Akukubile simu. Katikuwa wakendo mzali na mageza. Chokati tuetanga. Mwamu mwuri zikanye na yeyo. Kupapo ya wakanda yeyo. Mwamu tukirida. Mwakaye bagambie. Banyoko. Banyoko. Genda mutule bakuru wa bagambi kanye mutule mutuka lwechika je mvumba kubintu bya bakuru bebika esoka kusimale bana nakoze echo acha nyi aje mvumba kubintu bino lwachi temumuleka nako mau
Mwabulumi kwa ita mwari mtuteko kwa kundo kumanya tino lisi sta mwari alia. Eno bizi bubibie. Akoleshi mtuteko. Daba yo. Akoleshi mtuteko. Ajeo mfungo kumitubi. Awajakuwe na mwabu lamu. Mshegeira. Tumutu nga wetukulaba wanu. Mwabula mtuteko. Mwari mfudeo. Sifutaka kumanya. Tuwaka lechi nduchi. Echi. Chumucho kacho kakujao mfungo kumitubi. Ajeo mfungo kumitubi ya chitafi. Ajeo mfungo. Bulisende yonewa kumunyima yumba. Oloyewe ya zituwala. Titu hile chituwala tufunyeko nechi. Kuchitafa mayumba geyazi imba katekela nye wana. Geyareka u. Tegarekela mwana mfalida. Aiza na kubagi ya liana mabanja. Nga zinosete zigena mbank. Zigena mbank. Ero mbako mkubaro ya be. Nishituwa kala katuokutani kukumanya. Mwe terezi. Ipanga ya amaze katepe. Sede zonda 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 Mwagala Farida akolechi. Ajefu. Mwagala jeke efumbo. Bwabata jijeko. Tajja kubera. Atana dawano. Tagenda kubera. Muka kasa Farida yota jeko mbata. Tagenda nokuta tagenda kubda. Tagenda kuvayo. Kakati bwo. Owe wanda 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 tuli nacho. Awali right okola. Wanda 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 tuli nacho. Okola chokoma wo. Amalo ko
Paka nga jia mfumbo kumibili. Amala bisumuru lekuwa jina ya jaksumuru kukama la komeo. Kuru mzimu kwa shifu. Kwa kama tali daba? Echamu kwa jina tu ya mfumbo sinata tu sidi. Luachi gumuruma. Luachi mwadi, luachi gumuruma. Ile vile vikabie. Ile vile vikabie. Ajeko. Echamu tu alobutuwa zinata tu sivu langa fefami. Ajeko. Chana agenda bugeni. Luachi ya tumbuka. Wali ya msivu na kwa sivu. Anigwe ya sivu na kufani. Ya sivu la kwe sevo. Ya kusivu la sevo ya kutegeheza. Ambuzo ya sirikida muntebe. Ya kusivu la ngagende mweru. Mwela vikabaa kwa atakana. Mwela vikabaa mifu. Haizo leo kwenyenge. Neta baina kwa atakana jiba kwa atakana. Kavamula wa. Wanga ya mweleza ya kasenta hako kulia. Neta baina kwa atakana jiba kwa atakana mwene roja wa wangi. Petuli ya watu kaya na nene. Baina kwa atakana jiba kwa atakana mwene roja wa wangi. Wanga. Kujerele ya mliku wongo. Baina kwa atakana jiba kwa atakana mwene roja wa wangi. Ya mweleza ya katunoto na kamuweza wo. Baya segali tamuweleza. Techani mganyi kusala kwa kapoloti na katunda. Bantu batu ndabulijjo wadde mvumboteri wadde kubanga kiri chapa chataka kiri chapa chataka nechika natunda kapoloti yenywera ko mwenge ne bategeraga namuwaya akakuma nale makunda umazo kuogera oina jotesa ndiba wakati last chance sigenda kudda wano mulundi omulala bwe mubanga mwenda mumanyi ntino mulina che mwakola Farida yituwe tujiulize na yeye bagabye ndi muba wa last warning sigenda kudda wano kakati ndogolari ko limukutusira tisa. Niyo wanito ina kutisa tisao. Tuali wa familia ya fe. Njaka na kutenge tuali wa familia ya fe. Tewali. Tuali kutisa tisa. Kutisa tisa. Neto ya kutisa tisao. Adepo wa kutisa tisa. Mbani nasema kutisa. Unaya kutisa tisa. Tewali kutisa tisa. Mishakira. Nesu sakala mutiririja nsonga nechi. Natu manye jofu. Doba zetu tunda kumi ya wapa. Kinechika chori mchaba angabi. Guli wangabi. Tukumanyi. Kinechika chori mchaba angabi. Basi cha setia. Guno mulundi katikuwa kubili. Nari wano nembala. Mwela nojija kuwela. Neta anu jinja kuwela sebu. Nari wano nemba labula. Saba labula. Mzula mazima. Mbagambi. Mbwe mwaga mwina che mwumanyi. Kumbela ya Farida. Sigenda bawa chances zidaku. Mwesoti nge. Nzebio bugaga simanyi bichi. Mwesoti nge mulabenti no Farida. Mbwe na chizula. Ntikumwe. Oba mwe na. Mwina che mwumanyi. Kukubona abona kwa Farida. Saga na mwejusi. Nze mkulu. Mnyumba mwono. Tewali agenda. Kati nange yonkutuma. Eli Farida. Geno mgambe nti mkulu wo. Tewali agenda. Mkulu wo. Ya kugambye. Antumye na atuga na ngamba anti. Jebi ntu. Jevumbo kumindi. Wasipake mvumbo. Kati ina kulaja na ntu inemi. Oje koko mewa. Oje jituluaza. Nkomi ya umrundi kwa uku. Kwa kubiri. Ndi mba gamba. Bwe mba mmanyi ntino mwina che mwakola Farida. Mba wa last chance semba yu. Tewali kwa tisa tisa. Mwetereze. Hei nini ya ino kwa tisa tisa. Mwetereze. Jee mwono. Mbagambi, guno mulundi gwa kubiri nga azija wano. Ogwo kusatu. Saga la munga tu kujawa. Nenda seba tuwali wangabi. Kakati nubodi. Tuwali wangabi wangabi. Saga la munga kebo. Mbanga munga yuki. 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 Tewali agenda sogola. Tewali agenda kumola jikana wali mufele. Muchi manjiru wachi zizemu ni mbabuza manyagamu. Togenda tu tisa tisa semu. Tosobola. Kati mbabuza manyo ujeoji. Toli wa family eno. Toli wa angabi. Oli wa angabi? Dida. Na fetu kula babu labi engabu. Mzee oina choma nicha echakola. Aa. Kakati gwe chichoba dodesa. Fetu gwe chichoba dodesa. Gwe nari wano nabaguza antia.
Saba uza kufarida ni mwe wakana. Mwe mkono. Evye taka simanyi bula kuna ukabane. Netuli na mkono. Mwe mwema na mkono. Netuli na mkono. Nemu kama atulaba. Farida mkame yefeleze. Farida mkame yefeleze. Netuli na mkono. Yefeleza. Mkame yefeleze. Elaba waze yo mkambi. Netuli na mkono. Aje chukubulia. Ngawa kutumia kumujia wazi. Ngawa hali mutoo. Waliyo tutekwa budo kumuzewe. Ngawa hali mutoo. Waliyo tutekwa budo kuogena na hivu otu. Ya soko kone sikachi. Kujamu kwa nagala wakati wafena je. Nzumu, tuwa mkola shi. Ntino temuina che mwamu kona. Ate chichi. Ate chichi. Kuli uruwadewe. Madama yiti tuwa mwegana. Madama yiti tuwa mwegana. Tetu mwegana. Nga kwa mchikachi no. Sebo yogende chaku mwegana tuwa mwegana. Abantu tebala labu lijabwe kwa mafa. Abantu tebala labu lijabwe kwa mafa. Nganga mnyera. Afude ya lugwa. Tuwa kale shintuwechi. Ajie mfumo kumintu bina. Ate kwa kwa mawe. Ate kwa kwa mawe. Ate kwa maona ye na mriyaba. Kamulia nide. Kakacho mtu kwa mga sivire mweru. Mwama njini njini mga batu mwaga la kumeo wano. Mwama njini mwa kwa gamba mwaga la kumeo wano. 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 Nia kwa ogeza na kwa mawe. Ajeke msale migo tukutwala. Ajeke mje mabili ne Farida. Ne mwanyo konga wali manyi no. Ne wali kirala. Aleta ile na chimulumo lo lugezi gezi. Ebintu bya kitaffe bijeke mvumbo nyina limpitaddeko. Aja kufuna emirembe. Aja kufuna emirembe. Chokka chitwetaga. Ne yawa kali echo. Chitumwetaga kubera nti ata akomye wano ngataje mvumbo kubira. Ate nayo togeza kudanga wano weka tukwagalanga muli aba ne Farida. Neyo ko twa. Baba winenge lijo lumirwa ngenda kigenderwa. Tayi alumirwa ngata ina kigenderwa. Ne na olabiko ina kigenderwa ne Farida. Kati wabu ina kigenderwa nga chukulumanya ne Farida. Gwe fuba kulaba ne Farida nga mukanya abantu aba. Mwali munnani wala jabantu aba basatu. Ne waraji wanga. Ah, haba satu mujeke mvumbo kwa mutuletele wanebiwe de. Nze mbagambi ya chuchimu. Nze vya familia mwesevi mkwa tako. Neze mbagambi webanga mwenda mwenda mumani. Ati kati ochitege de chile tuwa guzibu. Ochitege de. Mwemanga mumani. Ochitege de chile tuwa guzibu. Ede chili wakati wafu ochitege de. Na wete tuwe tagatuta wanya kuturu miyabu ongo. Eda falida. Ichiwede chile tuwa guzibu ochitege de. Eda mutege ze. Tetugeza kumukiriza kudinya wano nge mutabi je ko mvundo cyayiro kole kintu ayo njye ka katari iko muno ndi goto koma wano kujama mwino kujama ni baba ali bweru ali nyenyonya gicaje muri oka mujyana nga musobolo kuogera bya mwagala menze mbarabudi tatukanga omurundi ogwo kusatu sagala nkomwa toli nyanga na ngatoli na ye yambe toli na bora omurundi ogwo kusatu sagala nzije wano toli nyanga na tojanga wanu kwa mrundi wa mwoku sa tutemumpitanga. Ah, tetuagala nyotu kanga kanga na uishi ya kuri mbengali mbengali tuagala nyotu kanga kanga wali wana mutowa nogo kanga kanga wangavi toli wa chikachi no katukuhuli la mazima tetumayi na chikachi basi ngo mazako jane Farida nunga muzenga muli hava nene tukula vila wali kukuru ya tugenda kutu semisi uwezo uliniza uliniza hati kutegeza kwe kutegeza kugo wabugovi mwana nisa na Farida wa Todangamu kujawa no. Okuleka bonye chononye tofunonya. Bali wa family eri. Omulundi ogwaso kanadde onomemba igayirira. Nafa na tuulirize ebibyo. Natubitwala ngeso. Omulundi ogwo kubiri nkomyewo. Era tukuuliriza. Sagala mumpita mulundi gwa kusatu. Tugenda. Okuleka ngozela iwano. Eh. Tukweta zeshi. Tugenda kuyita, goli tuyita. Goli tuyita. Ya goli. Tibunu na mulee. Mulaoza wembano nyeze mirundi ebiri gino ngenda bano nyogo kusatu. Oja tunonya. Kuba Farida. Mulaoza wembano nyeze mirundi ebiri gino ngenda bano nyogo kusatu. Oja tunonya. Kuba Farida. Farida na cheche za kuteka. Eche chukuluma cheche tunonye. Oja tunonya. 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 Tukwa gala nga mwili wabili kwa liko maonga to ina Farida. Tujia kudu semi siwa. Ogenda tuno. Oye mkume weja ndiye wacho we migo. Kanga chukuruma iche chukuruma cho. Ogenda sirvila kwa tunonye. Ufunonye. Deka gama mte mbusimito ogenda tunonye. Ogenda tunonye. Kuma Farida ina kasente kamu te kamu. Ye italoya we. Kwa unango ya kusente. Tete tukuna njisevo. Kwa ya kusente nzumu. Tete tukuna njisevo. Kwa kusente nzumu. Tukula vidao. Fetuli ya kusentezi. Muzei. Sistema ngeze mbeu unya. Ayo tanawe. Mwe mkulu mfamili. Ngabo chogeti. Sagala wejuse. Sinebe ngena kwe bishamu. Wajote tende kutuli ya mwenye nangati Farida ya kuwelezae. Mbuziza. Muzei. Bali bakazi bukazi. Bano bakazi bukazi. Banyinaze.
Ilawe yisoka tunabazi nanyi. Tata. Siba kazi bukazi. Evi obukazi. Teba jia kome kutia. Bate kia lo kutegira. Bak family. Kuliba chika jino. Kulishinu kwa chone chone kwa chima nini. Bandu bakulu bangabi. Ruba. Yaba gambi ya toloku wa mkazi wa mkazi. Uyo wale muto. Tuloka tia fedyo tutegirida. Nikita sewa. Tukiniza kuchikiriza. Tukiniza kuchikiriza. Yo mkazi ayo gena. Binevi tu Farida. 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 Mkulu wange. Sire njimwe. Mkulu mzee wange. Chimusumu. Mkulu wange chimusumu wa chidi chimu. Mkulu wange yale agala kwa kusika. Echo chichu. Chokena nane banyi na ziwe bali. Yale agala kusika. Yale agala kusika. Choke. Kakasa banyi na ziwe bali. Bani banyi ya sasa mkulu wange. Yale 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 mkulu wange. Obuzi mwa buli wo. Buli wa. Kwa kufere chwe. Muzayi yalagira. Hey. Yesaba ulo kuinfluensi nga muzei hey. Nga mwabali wanona yoku lusegere temusobola echu chakuri jokuri ya wada tusinga kusei yari wamu kufa yira kusei kusei yira kusei kusei gilubi chindiyo nacho wabawa ni chiso jecho nacho na ya chiteka musei hili usi yari yari dami fuyungabu flowoza ukusezea kumutata wafu kutu amuliko ukutuso kufa na noza ntindo ya lamira Farida ya lamira Farida nga mwleka tibi obusika nga mwe kala kyo kwedinga family kati mwebira katona mzee chino tabirawo tamanyi we bitwe bidukanyizibwa nzenga maliriza mbagambe chintu chimu nkugambye bali bachala bachala gwo mwana mukuru mu family eno sagala we juice sagalo nenye sagalo juice kakati nno gwo mbanga mumanyi muina che mwakola Farida guno mulundi gwa kubi oli bulwadde bwe ogwo kusatu sigera oli bulwadde oli bulwadde bwe gani baba ya mulwadde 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 tewali no mwana kafuta tewali no bi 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 Namuta kwa mwono nera mirimu omwana kumugongo baza omumulwaziza kwa lumumwagaza baba mwana chiya wae mwana wae baba ade wae ukikira kwansa wale wanaposa mungapo adake mabega adake mabega wanguli wangu adake mabega womuje mwana wangu wanguli wangu adake mabega mabega bakambi yagula yo kanyaze adake mabega mabega bakambi bali bakuchita kwa bakubajaji abe adake mabega Rachita dama bega. Rachita mabega mabega jemwa gara deje mabega. Anje jagara za yasiba mabega za yasiba no jiyavazi sumurure. Kazi sumurure. Aliokatere. Eza ujemele. Omwana mumukongo baza. Bani mangini. Eri eza jagara za yasiba. Nemi oyo ya jisiba. Ajebe ya jemele. Ajebe ya Alinga ne yasiba mzimu kwa chita awe. Ebe yaso no samuti na tata mulosa tata bwa. Atiru acha rosa yeye kama zala yeye kaya. Zala yeye ka. Yali wa Farida. Yali mchika. Farida yali mchika. Fika ya tulosa. Nse mchanga tata afa. Omuzimu kote guzi jina kwa kwa. Chuka mwana wange chilo. Mwana wange chilo. Aduko ya yawe leza ye mituwa la hata anoti. Mwumulime vidya. Mutekewo ne misa. Musabide kumoyo gwa chitafi. Aduko ya yawe leza ye akakade. Atenga ye musika. Aicho ya cho. Ya gamba tu ya agenda kuisa mizi. Kakati. Ni mbuza. Yandi wa leza ye sente. Ngamaba njini njini mwamu musiranya ta ayavuwale. Nga yeye vuwala mwamu siranya ne mumu komia yu. Bano. Mwani mututeko budo kumanyo mcha umwano embera jari. Tange. Nga suji maina chima yandi umwano mwala sabulo sikira chitawe. Adaba nange. Malwe binzisa. Sina nechi mchina lintuteko. Nza wanwendi sina kenina. Mwani mjitude mungu. Tatuataka kumanya. Obe ya soo katuaka lechindushi mungu. Kwa ya liya agena ya sivula. Ni ayitira na mudiri sana agena. Ya liya sivula nyinga agena. Alinye nyonya zeyo. Aniko ya buulida. Aniko ya nyega. Aniko ya buulida. Tewali. Fetuwa kukarande. Elita mmanjibu kamori. Na agenda. Kwa ya agenda. Tai tewali ya manyaneri ya kwata. Aba wabu kenyonyi batambula chiru. Fobudo gendo kuchatu magamaga munafa ngade tuchambula. Mwana kwa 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 m
Tewali mukisa. Nyo baruva ako. Ndaga zina nyanja za Farida yakoze byakifere byere. Neka sebe. Bwe yaye gara okudda yawe bisinga yakusanga family ne tugabane chiche tambula maso chiche chiche maso. Yaye ino tuwe ku. Ne yaduka mudu singa okukata fa waka mu family ye. Ntumubulira. Agenda mera ku yaduka yaina kantu ke kamani. Eh mudu yaduka ina kantu ke kamani. Bila cha mayi Farida. Mumuleke. Guna mrudi kwa kubiri. Nze sifa kuchi. Nebo mbanga mumanyi tino kumwa abasatu. Oba na oba ani. Nga mwine cha mumanyi tino mwasibira Farida bweru. Nga mwine cha mumanyi kundwa dea Farida. Mwetereze. Sagara muda wano te wali kumpi kama mtu wao gera leka kumpi sati saka bana ya gendo ya gendo kwa zereza ya gendo kwa zereza Farida yete reze ajia mfumba kubi nitu bia fe ajia kutere ira ajia kutere ira choka cha ino kwa lechindu ee era mwava wano ngova dovu de wano okumutu kwa kugenda jaji mugami tibali basa zewe chindu jia mfumba kubi nitu bia mwe atato gezanga noko mango liweka ayito gezanga noko mango liweka Babi. Kwa geza nda nunga tuli olikuru tuli ya kutu. Kujavu mbo kubintu bido. Tetu kumanyi tukulabila nubaya gala tutu ndako vya finga. Tetu manye gwene Farida. Ani? Mba wande witsibiri. Mwe sotingi. Mwena mudayo mwe kube mumutima. Bobanga walua amanya inaka kwate kukubona abona kwa Farida. Jari ye Canada. Mba wande witsibiri. Saga la kudawa na mulundi kwa kusatunga mumpisi. Wali mchika changabi wano sebo. Nizu bino shabi tiga. Hele yoyu ino kumanya tuli mchika changabi. To ina goge ina kutisa tisa wano. Waka le nsonga. Farida kujia nsonga kubintu bia. Kujia kwa mvumbo. Chukwe chitwe taga. Farida kujia mvumbo kubintu. Ogo mbela wiki simbeko ba. Ezo wiki sebezo tuwa dedika kutisa tisa. Waka le chitwe. Farida kujia kubintu bia. Chukwe chitwe taga. Awa ni kahe, hivi yuko kulabe, chukua saka ni nani? Baada na kuwa, kana kaka kijenga msao. Chukua rafu mnyani chukua. Baada ni wali wa atu ya ni dachata funa. Ero no wajida ina kalina. Wetere ro tuzeni. Yeye ni wajia watu ya mugandi na ndavi la kichani na zetu ni chawa la jichide chichetu. Yeye ni wamwa yevi. Baada ni chumi choka choka. Faida geno mugandi. Bani yako baku gandi. Jemvu baku mimi tu biya chita abwe. Ayo katerele. Akumuone wanu mugandi. Naye wakitabe eyo Canada ashali yo era cha bona abone nayo okurekanga jemvu mbo ku bintu bino abajja kutedera sente zonna Nenga atiye mwano yasembera yo dada. Yewa maloko olwaso masimaka ndu byagene bweru te yakola chi. Teso ina kumanya chichi chiri wano. Kakati tata. Mwamuno woza Farida kuko kuma mwena mwena. Farida lade yokole da kantu ke mwamuno woza lwachi andi badaka ya nile byo bugaga bya kitamu. Yaba. Chichi cha byagaza. Kulinda babako ze bibye bina byagaza cho bakoze bibye. Abyagaza cho byechi. Agendera kundembe muzere wali yedaka kritiza. Fu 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 fu. Edame fu. Ile twaga tumanye dame yo. Yali funa ajira bali kolera wa. Ajira yo ajali ke mvumba ije yo. Aje mvumbo kubiye. Ajie aje ke mvumbo. Liveyo. Ayokabe no bulamu. Ayokabe no bulamu. Mamano wabia yungo. Mbongo mwenda kasa tuno mzei wa mwe. Siye ya kole dame rio. Mbongo waza luachi tabo nyabanya Farida. Atekati alimire. Atekati alimire. Yungo ya mwe mbongo. Ah, nenda. Matiyo mzimu kwa kata mbongo. Chukatesa kuli nyanyanyi na kuli waka kumurumba elie. Akati fedo kukule tutiali nyanyi. Mujata fejiturumba. Fete kuturumba. Zetata buchafa singo. Walua singo mlogo kwe kingira. Eee. Walua singo mlogo kwe kingira. Enda. Fete sababu sabite tume ina mlogo nifana na. Yeteleze. Niye ya manyo kwe teleza kama atinu wa mloga ni ya mloga. Yeteleze. Yeteleze. Asumula bintu jini ya siba. Aja kusumulu kukaye na ye nasumulu kabuli chimuche mutambuli debu. Gomugabe yeteleze. Asumulu kwa nabanga achabi siga. Akutule njegere atoje miyoji ya siba. Hei. Yareka ageza ni miyoji ya imabega ya jisiba. Asumula kujeke njegere akutule. Tambula na pasafa kutule njegere akutule njegere asiba. Program Zura Mazima mbada bade na kusibu deda. Sikano na udukundako. Bye bye.
Ze mbabulire. Wewe yaba azaze ono kutugamba. Kirabiko yamuwadde sente. Atere kirabika oyo yenyini yero yawe gwasindise. Nze muri bademba okwogera. Nenga bwembagambi. Sagala tetweza kumanya sinataka kumanya. Tetweza kumanya. Ola kumanya. Ola kabi. Ozokubega. Kuli wanga. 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 Togeza na oko manga wanga tomuli. Tetweza kumanya. Kuli wanga. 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 The program njigadde. Bye bye. Yee batula. Eh, bena kamatunga basi. Na ye fe tubatusaba mwetese, mwete. Ye ye batuitide. Mwetereze. Ano bagala tutuloka faida, tutuloka kochi. Tumulaka zachi. Eh? Era twagalo. Yakola ufedano mulema kujide kwa ne faida.